Tuli ku Ugandan lifestyle mujeba leko je mukwasaganya nze waso emane lumugamba mutya obulambu gamba chi kansubire muri bulungi nnyo owokitegeera mwebale nyongero babuza ko no bala musako omukulu Dodovico mumujukira Dodovico yamenye kereziya kansubire mujukira bulungi nnyo Dodovico metwogerera ali demanded oba bamutadeda ku ali mandi. Bamutadeda ku alimandi ng'ekyamutekeseza ku alimandi ki ono alabikiddeko mu Kkooti wali omaaso g'omulamuzi Justice Prosi Katushabe alabikiddeyo n'omukulu amanyikiddwa nga Ivan Katongole ono ali mu urban planning be bamukubateekerateekera KCCA oba ekibuga Kampala bano bavunaanibwa oba baguddwako emisango gy'okwekubaana ne bamenya yeekaalu ya Katonda kubochitegera bano bamenya church ya St Peter's mundeeba muji jukira yogeze abantu bigambe bikankana weeks zilinga 2 ku 3 eziyise emega kawo so Dodovico na agambi bokuwanga ya dumire chikwe kweto kino olokuba nti etakali no chigambe wati yaligula ya agambi takalirie cha claiminga so na sarawo church eno najimenya najire ndigula kutaka Orono sio wakaba kuatibwa kuliko na ba police abadu midetikwe kwete jo ba kuatibwa abali okusaiti ngabano bavunana unlawful okuteeka ekiragiro okutakolera mateeka ngo kumenya ekiro ngo kumenya mbesera bya curfew okuma bamenya ekiro mbesera bya curfew nebirira bigendera ko ngebyo bano bali ba kuatibwa nane batekebwayo nabo bavunanibwa so finally Dodovico na ye bamuri mandinze mukao arabikendi atensonga zino bara bengi baso kupanga baso ndelinga okumenya kwa church kuno kwata bula abantu ndi kwatu kokusutwa buli chikacho omuntu jali na wanika kudozi abeko chayogera ku nsonga zo kumenya church kugamba church that's what happened so yembera sofa eriwo ku Dodovico katula bije binagwira ensonga za Dodovico na abantu baba mwetolode binagwa bitya ndakala church zino dimazeke banga ngakulike nkayana na hini watasua kubanga watu kakunzi kiliziganya webitio, hivya Church of Uganda. Anyway, katunile tunabijia vina kuwele.